Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia awalaya the final channel. It is the final channel, Zanayo said SPV Graphics. Uganda Minister for the Disabled and the Elderly. Gema uli laga trending saweno. Walua tweet yeno, jie mkutere deyao. Ngabebu uzabagamba omuchalo ono atalinako wade obulemu wade chizivu chona ainza atyo kuchikirira abantu abaliko obulemu obaze sekta ezimu ezabantu amaye right to call it a sector manya abaliko obulemu tomalago ogera ngabu oyagala naye ngabe bantu abalino kubanga bafirirwako nnyo oba abalekeddwa nnyo emabega mugwanga lino Uganda oyinza okwebuuza ntya oba batya. Abaliko obulemu waliwo amateeka agayita nga ebizimbe ebizimbibwa walina okubeerawo gwe wateeka amadaala mulina okubeeramu omuyita akagaali oba watali madaala wotunula Kampala biseera bingi nnyo olaba nga ebizimbe bitono nnyo ebiriko ka provision ako then woda ku lift wogamba nti nno abaliko obulemu balinnyamu ne bagenda ku floor gye baagala kyokka woda munda mu bizimbe era na moto muli zi lift. Bizimbe bitono nyo wane Kampala ebirina lifti. Wabula obera madala nga wetoloola ngate alinya kasozi. Kata abaliko obulemu ne basangibwa mu mbeera nti nno tebafiiriddwako nnyo n'abayisa pulaani ku kesisi egamba nti ekizimbe kino kikiriziddwa okuzimba tebatunuulira bintu ng'ebyo oba babitunuulira ate basupervisor ne batabifaako. So olaba ng'abantu bakomplaini nga bagamba naye omuntu ataliiko obulemu wadde wadde akamoga akamuwe kati achikirira atya abaliko obulemu anamanya atya ebizibu byabwe. Could it be the reason lwaki abantu bana abaliko obulemu balekeddwa nnyo emabega? Tuli mu biseera bya ssennyiga omukambwe. Government yatongoza masiki era abaliko obulemu ne bagamba ate ffe tuba twogera tukozesa nnyo sign language n'emimwa. It is part of sign language okutegeera kati nga beetagayo masiki ezaabwe esobola okukola omulimu guno. Naye ate nga balaba nge mwasobola ogisoma n'osoma movement of the lips kuba waliwo aba communicating nga batyo nga nabo era balekeddwa emabega. Omukyalo ono Sara Kanyike abadde amyuka Lord Mayor yali ku kesisi awo ne bamuwa obukulu Lord Mayor namwe naku musanvu yerowooze yamuwa oba satu oba musanvu naye omukyala ne yerowooza Lord Mayor n'agamba wai genda kati olutalo oluliwo bagamba yono omuntu omutuufu alina okukiikirira abantu bano oba si yeye. Endowooza yo nungi nnyo eri final channel oba n'abagiraba oba n'abakulembeze mu ggwanga lino. Ndowooza this is where we need to go and have a positive debate ku bintu ebimu. Ojja kwesanga nga ministry ezimu eziri sensitive tebirina kubeera byabadiikula kutuusa mukolo. Ntino ministry nge ya health erina okubeeramu omuntu omusawo. Eyo nno ndowooza kirungi nnyo erimu omusawo Dr. Jane Ruth Acheng. Era ndowooza mulaba olutalo lwe yakola ku ssennyiga ono omukambwe. Uganda wadde tetulina byabujjanjabi bya waggulu nnyo naye era tetukoseddwa nnyo. Bannayuganda tebakoseddwa nnyo. Okosebwa sigamba nti nno mu byansimbi mu byobulamu byebyensimbi tukoseddwa. Naye mu byobulamu bannayuganda babadde tebannafa nnyo compared ku nsi endala ate nga ffe twamanya nti we baliteekawo wano ali na ssennyiga omukambwe omu. Egwanga ligenda kugwawo olabanga mawanga gali agabazungu agali nabuli kimu ba minister no bali nnyenyo nyibagenda mbazungu bajjanjaba twamanya nti olumbe lwa bazungu kerunajja wano tuweddewo oba Afrika jasigalanga nkalu ekyo mukisa omulungi Afrika simanyi oba mukisa oba mbera ya buddo bamereje tulia Katonda inengeri jatu yambiemu naye era tusobola kumma mukyalo ono credit nti yakola nnyo nnyo bawa na ebintu ebizyononese abantu ne balabanga biri nomo era nga Uganda bwetuba tugamba yisa nyigo mukambe ba mtu tisanga akuluma no wona nayo labanga yali akoze omulimu omulungi nebyo bufuzi bine biyingiddewo nabyo birinengere je byononye muko embera kati nno ata abali no bulemu omuntu abaliko obulemu banji nnyo basomye bali na obuyigirize obusobola okwekikirira abamu bale kichala abalala bakole emirimu ejiri very professional. Wajja genda mu call centers ezisinga abaliko obulemu bafa nnyo okubeera mu call centers ezo customer care na biki ne technology ono bamutegeera bulungi naye mu ngeri ennyangu kyalabikanga government ebayisaamu amaaso
okubeera nga tesobola kulondayo muntu kubalina obulemu kukiikirira banne, ate ng'ono yanditegedde ebizibu banne bye bayitamu. Waliwo ngambye mbuno yii naye bulijjo abantu abatalinaako obulemu bayamba nnyo abaliko obulemu, okubayamba kirala n'okubakiikirira kirala. Kiri nga ono ogamba nti omuzungu akiikirire Uganda, kuki? Wadde abazungu demokrasi balina mungi, naye era olaba mu bintu bino eby'okukiikirira olina okubeera nga mu butuufu olina akakwate ku bantu abo, otegeere embeera gye bayitamu, because this is personal. Bagambye ministry eno ekombayininga wamu n'abakadde, era n'ekyobukadde simanyi oba maama ono aweza omukadde wa Uganda sebo bambalira ku myaka 8. Myaka 8 awo nga bakuwaayo ebiri ebiri buli mwezi, woba tonnagiweza tebakuwa. Kati omukyalo ono era si mukadde, tetugamba nti talina busobozi, naye tugamba in case ebifo nga bino bwe bakwata omusajja omukulu yamanyi ebyabakadde bye bayitamu. Yes, ffenna tulina abakadde waffe, tumanyi jjajja yeetaaga kino, naye waliwo ebiruma jjajja by'atasobola kugamba ng'olina okubeera jjajja bi experience nga n'omanya amagumba galuma. Amagumba galuma singa gavumenti ereeta eddagala ly'abakadde ku magumba. Oba omukadde ono emitwalo ebiri omwezi tegimumala, tegigula wadde sukaali gw'ananywa. Jjukira abantu bwe bakaddiwa ate basinga nnyo okunywa kasukaali kati kasukaali ka 14 oba 4-5 oba 4 something. Kitegeeza omwezi emitwalo ebiri giyinza omugulirayo katugambe kilo 4, ate asobola okuba ng'anywako ekisingako awo. N'ebirala bingi nnyo ebiruma abakadde byebyo ebitono byennyinza okwogerako. N'abaliko obulemu nkuwadde ekizampo y'ebizimbe, nkuwadde ekizampo ya masiki, naye balina bingi ebibaluma. Oyinza okugamba nga bano abaana be bazaala oba bannamagoye, nabo ndowooza nakyo kibeerako obulemu. Beetaagayo eddagala ery'enjawulo, tuli mu nsi eri mu musana, we in the tropics world. Kitegeeza nalabako story nga balaga nti nno mu lockdown eno we bataafuna ddagala lyabwe, abamu baatandika okuvundako ebitundu ku mibiri gyabwe, amatu, ebisige by'amaaso, amaaso gennyini. So oba weetaaga omuntu aliko ekintu ng'ekyo, ekizibu ky'abaayitamu ekya bulijjo, nga tagenda kumala kuteekawo mbeera mbu anoonya science okuzuula obuzibu, nze ndowooza ye tweet eno, naye endowooza yo nungi nnyo gyendi. Sigamba nti omukyalo ono Sara Kanyike taasobole kukola, naye abannayuganda beebuuza bagamba yiyi, mu Uganda yonna tewaliyo muntu yali aliko bulemu yasoma akolifayinga kuba minisita. Kasokekwe ka video kano. Aha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mugamba mutya abalaya the final channel. Agamba channelo kasibenti walikiria. Banange, abekumira ku the final channel mbagala nnyo, mbatumiddeko. Mwaba commentinga, abalikinga, abasharinga, ate mwaba subscribinga mwamuli baddala. Banaye munyikire, twagala tuweze emitwalo 10 tulibanyi tegisobola tulema. Tuweze emitwalo 10 mugambe mikwano gyammwe eno ye channel kamawulire agaddala. Tumiddeko mwenna abekumira ku the final channel. Muliwa kabi mukola shamani mbagala nnyo. Gwe na aina ka video ng'oyagala okasindika ku final channel, banaye nkugamba ekintu kimu. Genda ku da final channel Facebook, spelling wa DA CTHE DA DA ekigambo final ne channel biri mu luzungu 256 eyo na biri mu luzungu. Ononyeke namba eyo eya WhatsApp eri 0705 8807, oleke waawo ogende wali ku Facebook ononye. Waliwo yangambye nti bu video buno buwanvu nnyo, bambi mbasaba busabi mulabe bu video bugweyo obuwanvu, njagala awadi. Waliwo era gwe nasomyeko komenti n'erinnya ndyerabidde nabadde n'oliwandiika, n'agamba tugenda kuwagira wano bakuwa awadi otandika tugambanga Kenzo. Batunaye Kenzo, Kenzo yakola bibye basubscribe babe, naye nze nagamba this is about opinion, nkusaba buwagizi bwo. Era olaba nti Nero watandise okwepanka ng'okiŋŋamba, nze engeri gye ndi munnamawulire nzikiriza okuwulira side zonna eza story, kyenjagala ne kisiagala. Era osobola okuŋŋamba naye Nero watandise okwepanka mukati, toteekayo buvidiyo bwaffe, tokola kiti, tokola oti, nga ntereera
wano woyogere la chovola beyo comment section njireka nzigule e bangalyo na osobole okuyisa akendo woza yo waliwe yangambie ngato damu comment siza fe nzidamu wemba nkola video sisobola kudamu comment sizo nazo na nine mirimu emirala jenkola nenga nsobola okuyita mune nsoma wemfuna obudde obukola ka video era nemba feedback okusinzira ku comment yo nebaza mwena mwena wa subscribe nze era nemba saba mweyongere okusubscribe nga mugambe bachaliba mwe bakwano bamwe mushayaringe na ko mu group final channel tuweze emitwale 10 na basabe ekirabe ekyo ekyokumpa nga munyamba ko okufuna awadi ya Google eyo munyambe banange nange munaneta ago bayisizaawo ekyamwe njya kiyisaawo ngambe bano be bantu bange abanyamba. It is the final channel, Zanella said SPV Graphics. I'm out for now.